Kaiyz Kakalamu Kaiyz nebaza n'abakulu omukulu wa Crime Intelligence omukulu Fani Damulira yavuddeyo nikozi ne General Narrows okulaba nga tusobola okubeera omu ne maama yennyini ne banne bayisi before tumanyiwo twetwala oluusi nga itamutali nayo just before so obumu waffe gemaanyi omuntu singa oba tumuyingiridde ennyo nnyo okutuuka eri ate ne betunyizizza era naffe tunyiza abantu bangi era nze nange nyongera okwetondera abantu bamu betulize tunyiza nti abantu bandumwa ebyaddala abantu bangi tunyizizza abantu omwana gwe natutte mu kkooti baŋŋambe yavumako omuntu neyewootwa nagenda mu depression afa waliwo n'omuvubuka omulala yavudde nawujuzi nga mukazi we yagenda mu depression n'alwalira ddala ddala omuwala gwe bayita Muna abababya Muna Deriki ne mama wa Miki munnanga twogera ebintu okutamanya abaganda bange naye tufumintirize nnyo ensobi zikola abantu bamu ezigonjola abantu buli muntu wooliwekwe mu mutima nze kati ndi wannange nali nabe nali nyizizaako oba gwoyingidde oyogedde ekigambo gotomana gye kikomeza muntu so nyongera okwetondera eggwanga lyonna ngale mama wange waali oba we nali nkunyizizaako gwe nali nyingidde nyongera okwetondera naye tugezeko okufumintiriza tumuvinge tutwale eggwanga lyaffe mu maaso ekirala nyongera obagamba nti emisango egibadde ku Kakalamu Kaiyz and Sekanjako tugenda kubanga tujijjayo era ndoza nja kusaba kanso wali ne police tugenda kugenda tutabe ogenga manyi ebintu bya police ebera process ate kyo batandise okutambuza kino nti kuba kibaddeko n'abalaba kama bangenda kulaba nga tukikwasaganya ffenna tulabe nga givaayo mwebale nnyo mwebalire ddala bannamawulire amanya gange nze Robert Lutalo nga ndi munnamateeka nkolera mu kitongole kya Egivunanibwa nga ndi wano kulwa kiranti waffe mukyala Nakangubi Jennifer wamuge mumanyi nga mukyala fulufiga enkyaleero nafunye essimu okuva ewa kiranti waffe mukyala fulufiga nga ntegeeza nti yabadde atuukiriddwa maama w'eggwanga maama waffe gwe tuli naye wano maama Fiina nga musabye nti wabeereko enzikirizaganya okusonyiwagana n'okuddiŋŋana mu ngeri y'obwasseruganda era nga abaana ab'endeemu kuba factor gundi industry gye balimu industry y'emu buli omu yeetaaga munne Fulufiga Kaiyz ne bano abakulu abalala abavunaanyibwa emisango egy'enjawulo bonna bali mu industry emu buli omu yeetaaga munne kiranti waffe mukyala Fulufiga byantegeeza ensonga eyo twagisanyukidde kubanga ffe nga bannamateeka emisango egy'okukolako mingi nnyo n'ebyokukola tulina bingi nnyo era nga kyekimu ne kkooti kati n'olwekyo abantu abamu kira nti omu bw'avayo n'agamba nti njagala kuddiŋŋana n'omuntu omuffe kituwa essanyu kuba kiba kituyamba okusevinga obudde okulokola obudde tusobole okukola ebirala n'olwekyo kino ekituukiddwako olwaleero kye tuyita mu lulimi lwaffe olw'amateeka reconciliation between the parties nti abantu bano ababadde bali mu kkooti olwaleero basonyiikanye era bakkirizaganyiza okuddiŋŋana nga omutabaganya maama Fiina yali ensonga eno yagirimita ekituukiddwako olwaleero kitegeeza ki kitegeeza nti file eya mwami Kaiyz Kakalamu n'abalala bali nga basatu anasinke tulina final channel there's somebody else ne Benson file zaabwe zigenda kuggalwawo ku police kubanga omuwaabi bw'abanga aluzinze interest mu musango then twali muwaabi mulala kibategeeza nti omusango ogwo guba tekukyasobola kweyongerayo mu maaso okay naye nga waliwo emitendera egirina okuyitibwamu fayiro ezo nga tezinaggalwawo kyensaba ntangazeemu abakulu bano abakwatibwako ensonga eno nti akageri kye kali nti fayiro eguddwawo ku poliisi era erina reference number
procedurally nga fayiro tenaggalwawo suspect oba omuntu yenna aba awawabiddwa aba alina okujja ku police n'akola statement. Bw'amala okukola statement eyo omuwaabi complainant naye n'ajja ku police n'ateekako fayiro endala gye tuyita additional statement mwategeereza nti aluzinze interest musango era n'alagira police fayiro eyo butagyongerayo maaso egiggalewo. So mbadde nsaba nti procedure eyo egobererwe. Webale omutima ogwo omulungi njagala kwebaza kanso Lutalo webale nnyo naawe balooya bangi nnyo alemezaamu client ng'agamba kirala ne looya n'alemezaamu naye nkwebaza omutima omulungi ogwo ng'oportrays olwaleero. Era in fact ngenda kufuuka member ngenda kujja nfuuke member nkwongereko ku balooya bange ize nga banjira ne banjira naye ngenda kujja onjiribizeeko abamu nabe njagala oyirize tetuve ku ekyo. Thank you.